Kyotera twali tugenze waba Ivani Mulindwa awo naye nge mamba erudda n'erudda mamba ya economic activity ye Kyotera okulimba kuyo kwefaata vayo mamba kati kitegeeza waba wakubeenenyeza ayina okgenda azikalakate bazikalakata atimanye mambe banegune skills tebana skills tebana bigiribimba kati eseeza palasa ayina kuzijja mu byenda so kati wabanga wakubeetondera mu mutega amabaafu g'emmamba jajjamu ebyenda amala abeetonde neye sansi gwenda mu kintu emboozi versions ennyingi waliwo abagamba nti palaso yatuuse nti nadda mu mmotoka nga bw'ayambala engata naye nenjeru tejja kunyumira bantu b'ekyotera n'avaamu n'agenda naye neyabbulaka naye ngayayimba olunaku lwakumeka kozze nakwamulamu awards kolo lwennyini gundi ye yamuyina yani ono kyaliwo kwefu kozi yangamba ntwala palaso kuyimba era abadda mukuumidde wano kakati ye version yesooka nti yatuuka mu kifo era backstage yaliyo naye nti ebbanga lyamalanga ayambala n'atuuka naga bokiseno tentuuka katika bikoze ebitya ejjako nyegaano nja kubambuuka akola bwakamiri waba akuyimba wanayinza oyitayo emirundi nga kkumi eyo version yesooka era version ye promoter events promoter n'abamawulire ababaddeyo gye bagaba nti mu kifo yatuuka naye n'adireyingira mu backstage agenda okutuuka eri nti agenda okujja ku stage nga generator simanye evuddeko agala okujja ku stage nga generator evuddeko naye alubanga lwero I don't know posing nze kati wemanga nze mukyale waka yavaawo nze kenyini namulabanga avaawo bulungi ne bamutwala timu ava ku gundi ku awadzi kwa awadzi agenda Kyotera kakati sawa zalinga naye banaye pozi naye nedda yavaawo sawa zalinga musawa 5 Mimi nabe twogera kubyalira sawa nga mwenda osoro tukwe Kyotera musawa 3 oboyi ne motoke duko bulungi you people abantu olongo gena bayimbira sawa meka ani mimi nabe twogera bya late kale abalala bagamba omukuru ku kifote yatuka ko wabula promoter nabamuli abali ku site bagamba ku venue yaliko wabula abalala abatali nachi bafirwa ku kivuru kino nga balabi bulabi bagamba omukuru backstage yali mu ya wate yali yo ero kwa ne spice nete ya jachokea ne spice agamba kuzina yaliyo spice yaliyo tayari kuzina kana ne spice agamba ne spice ne kivul te yatuka omwana katonda omibi katonda gwa wadde gwange elino yekaye yayimba shiba oh adogo sigwe kusana ne masakambu era na era shiba yayimba kati awa babode batandiki dobireta mbo baba bwara bashiba kuchifuru kwa alinti bamugamba katuchikulekere olabo bagwe wa manya ali awo bate batu banje ebi ababoda ebe Kyotera kubanga munange palaso wata yimba shiba abayimbi naye kibuzo kiri nti lwaki abashiba wa manya nyo wachi babanja palaso bibi ababoda babiyimba ebabiyogera yogereyo nene ngamba musajja lwaki yandi badda kuba swag mama tutaina kya tutasola kuba swag mama taina kya abamukubira nenga yo muimbi wegwange tulina wanilide industry no shiba kalunja ino limba bayirando yikaye yayimbi that's why sitye kya mugano yimba ne yali yalemero tu kagendo ku abana tu kana uli anti obutebe butani so kwatika gamba nayo kumwenda yali agena yimbira basezi agaye bisigo ya bait bayina ganubula Tera chiba ne spice era nabo sibeba sibeba oluganda nnyo kai so twa kushiba ye ayimbe omuyimbi gwe tulina mugwanga mnatuka kubivu kicho kiddamu to tota kiddamu tetumanya dirisa na neka to muyimbi wa mwaba dirisa nalya kasto muyimbi omunene mwa amina yayimba lwacho bo demanding omulala atali munene andi lecho nacho tuchilowoza munti mwagalo kukakasa Kazombe kushibo miwe gwanga ikago tuline ya yimba.
kati nga arrangement sinnungi enagamba basoso omuyimbi we enasonga e brand ye kwalya eh buli omu wanava ayo basose uwe gabalanga sisinzira osose zani orogo yanga talina kusoka nayo nomuyine jogo mugwanga lino oyina luyimba kyosoke naye kulino nja kugabuza muganda wange muganda totandika gabozi voza go muganda wange nja kuda kusaidia shiba muganda wange muganda wange ha toda muchogera sikampalana naye nedda muganda wange awo nga tuvudde nebayire ndoza guni yange eri ekisoka bam parasu tumanyiza abantu temusola kuyimba kubivuru mumbeera yonna. You can't come out apologizing every day. Ekigamba apology twabuli ya kitegeeza when you apologize to them mistake you. Ekintu kyo si kirungi kigenda omayimuli muyimbi mu kaseera ke kaalina kuba bino bye tugenda okugamba abaana bammwe nga mutusabiza ssente za kawashi tubabuuze tuli wayina hit wakola ssente waziteekawa. Bwe bakuyitanga mbivulu wajjanga. So kakati tetwagala otuke mu biseera bya kawashi ale tukujjukiza ebintu bino. Kozesa obudde buno okole ssente zo. So, oba naffe tumulinde naye muyimbi wange nga ngenda kuba nkubye ennyo. Oba kale kamuwe. Woba nafa tuite ku cricket evo tuleme genda yu. Tuate chisoboka bino genda. Anti okalia dakadada. Chwa waba no chiba kudiza. Abantu wechote tawasa pugana kugenda mchivuru cha palasu. Mama. Abeche tuya bali muno oba manyo obunji. Anti kati wono ogata. Kyotera. Nduli waliwa. Masaka. Masaka. Ejinja. Ale rujo ni emu. And Kyotera Street is Greater Masaka. Wetuna agata gatano. So simanyi. Cricket evo. Tukude mche tuwa kama akola mulimuchi. Kama star. Kama mwali, kama asha aliko. Rawa bangamba anti bamu iwa window. Bamu iwa window bie mpulida. Kati mkumu iwa window, umuimbi akola sente. Wabanga kama asoro kuliobu kade uvili muparaso. Neyenga iwo as a puppet gundi, manager. Agenda afu ni muimbi chage no muparaso. Sima hivya abamu la mula abamu seira busezi kumule mesa. Wale kuideko kama ngayaga paraso. Namba milioni 15. Zezo by the way karate okubira kama nota kubira paraso. Kuba kama akutundira ko ne wizo. Ma wizo ready ya paraso akutundira ko ne wizo. Ate no gana na goba. Okuleka ngo di promote wa amanyi. Ya kunyonyola lugana muganda wange 12 yange zibere ko ne bilizo omusajja. Muganda wa mtunda maka. Mujozo muyimbi wa gwanga. Yana aliko top. Simbi. Si okusinziranga bwali. Abantu milioni 2 bamanyi mu Uganda sebo. Milioni 3. Nego tundotya 12 muno no mutunda 2. Ati una ina heat. Bambi. Una ina heat. Tuchitaka to, to chivuga ngo chitola jo yagala. No what I'm saying. This guy yaliko ku top 3. Ne si wabi. Kuba ne mayanja ale kali wano. Kumukaga. So wizo wabali mu 3 si wabi. Si wabi. Nga tuguza hit senka de si wabi. Kale tuweyongere. Tuweyongere yo. Pozi tuina wo chao kwefu. Tuina wana.